ekisa ekituufu Mukama yakola ebyekisa omwana wange yawona era bonna nzize nabo naye ekyo nkyebaliza Mukama era nebaza Mukama bampeera. Amina. Sokolideko. Ojizi omukyalo n'omutegedde. Bukwasa mwena agamba mu myaka gye yagezaako sisinkana abantu bangi naye buli muntu amwogereza yeekanganga nga mulwadde wa bulwadde bwa AIDS. Asookayo yakitegeera n'atamufumbirwa neyaddako n'akitegeera n'atakola ki. Owokusatu yamufumbirwa bwekibadde nengeera mulwadde waki wa AIDS. Gwe wali ogezeeko mu ddwaliro bakutegeeza batya? Sirina buzibu bwonna kuba mirundi buli lweŋŋamba nti ŋŋenzeeko ne ku ddwaliro era teeka nina okwekebeza. Katonda omulungi yeebazibwe. Agamba yeebaza Mukama nakubadde nga yakitegeera oluvannyuma nga balina n'abaana nti omwami we mulwadde naye ate Mukama yakyamutaddeko obuki obukuumi. Yesu yeebazibwe. Obujulizi bunene nnyo abamu ku ffe abagambye tutuuka ekiseera ne twekyawa ne tusalawo twejje mu nsi. Akijje mu ntobo ya mutima gwe teyasasulwa yadde okukakkibwa naye awa obujulizi yeebaza Mukama Katonda amukumye okutuusa leero nga muki nga mulamu. Yebusa emikono gyali eyo waggulu gamba nti Mukama ekise kye ekirondoola ekikuuma obulamu bwe wakati w'okufa wakati w'okulwala ekiri ku muweereza ono naffe kituwereero. Twongera omusabira omwoyo amugaidinge okubeera mu bulamu obulungi ye ne famire tusindika empewo y'okubeerawo okwo amango n'ekitiibwa kyo leka bibabeeko era bibe ku bulamu bwe. Mukama muwonye endwadde zonna ez'obubi kubanga muweerezaawo mu linnya lya Katonda omulamu. Amina. Akuwa omukisa webale kubeera mukyala mugumu Katonda akunjagalire mu linnya lya Yesu. Yesu waffe engeri zaagulu si kyangu. There is not easy. Omusajja bukeera enkya naye yavuwala bwavubaza omukazi n'adduka ewaka nga bbawa yavuwadde buki. Kati kirowooze ng'ate omusajja ogenza otuuka mu ddwaliro muli baavu ate mulwadde. Oba ekiki ekitegeeza? Yesu omulungi yeebazibwe. Olaba abawala abaleero oyagala bwagazi mulenzi n'omugamba watoyina TV waka sisobola kubeerawo gulayo waakirika TV naye omanyi kyekitegeeza obulamu. Kyala gwe Mukama mwekisa n'omukisa gube naawe. Amen. Hallelujah. Mukama yeebazibwe. Amannya Roy. Nebaza Mukama olw'obulamu bwange. Oviiriddeko wa Roy? Mbiridde Nansana Kyebano naye nga nzaalibwa Kazo. Yazaalibwa Kazo. Kulakezo. Nebaza Mukama olw'obulamu bwange ne nebaza Mukama ku lw'obulamu bw'abaganda bange kubanga Mukama atubeereddewo lino ebbanga ettono maama waffe waafiiridde. Mwebaza nti atulabiridde era tubaddewo. Ekirala nebaza Mukama ku lw'omulimu gwange. Omulimu gwange ogwo nafunamu obuzibu nga waliwo benkola nabo naye nga department nze mwenkolera sente zange zibula nga mbala nsinga bulungi nga maliriza akawungeezi nga tunnyuka ne ku makya n'enkomawo n'embala naye nga nsanga sente zange teziwera ate nga zitandikira mu mitwalo 10 n'okwambuka waggulu. Wesisanga mitwalo 3 nga gegabulamu nsanga 5 nsanga 6 bwezityo tezikirirangako wansi.
naye nebaza mukama nti ebbanga libadde ddene nga kibeerawo nga zibula neŋŋambako mukama wange n'agamba ki ekiri mu dduuka nze nga simanyi nti noba be tubeera nabo kwe kuli azikwatamu kubanga era nga nabo mbagambako naye nga batuuka ne bagamba naffe tetumanyi kati nze nga natuuka neŋŋamba oba bosi waffe alina kyamanyi ekiri mu dduuka alye nga kyekitwala ssente ng'era nze ntuuka ne mbagamba kyeka mu dduuka mulimu ekintu kati nga nze simanyi naye nebaza mukama emabegakaawo waliyo olukuŋŋaanya Nakasongola era Paul Friday nali njagala ogenda mu overnight naye twali basatu nga twagala ogenda naye ate era omulimu gwali gugenda tulemesa kubanga baali bagenda mangu ate nga ffe tunyuka leeti kati Paul lwennyini ku makya era nzija ngenda obalansinga ssente ng'era teziwera nga nno okubuzeeko emitwalo 6 kati nenkaaba naye saamanya n'amaziga gye gaava nenkaaba kwa biri ebiseera zaali zibula nga nakimanyiira nga tewali kyenkola kasita nkubira bosi wange nemugamba ssente zibuze nga nze nkivaako naye kwolwo nakaaba amaziga saamanya na gye gaava kati bwe nali naye nga tukola nemugamba naye era nzize ssente zange zikola ki zibulamu nangamba nedda Roy fulumayo mu dduuka eri ogende eri emmanju gy'oba okaabira kwa nakaaba nnyo nangamba fulumayo kubanga ogenda kola ki kuswala bagenda kutunuulira ng'okaaba nemugamba ye lwaki kubanga ssente zibuze nenfulumayo nengenda emmanju wenagenda emmanju nenkubirako muganda wange nenkubirako ne musumba kati muganda wange kyasooka okuŋŋamba bosi wa mugambi ne mugamba ye mugambi kati Paul nali sinaba mugamba ne maani mugamba ne mukubira essimu ne mugamba bosi wange okimanyi neera nsanze ssente nga teziwera nangamba ekiki ne munyonyola nga wekyabadde nangamba mugala w'edduuka lyange gamba n'oyo gwokola naye bagamuyita Joy nangamba mugala w'edduuka muleete ssente esigadde mukkirize n'ebisumuzo byange ne tutuuka ewuwe ne tubalansinga ebyali bisigaddewo byonna nakola kinatugamba bwe munaleeta ssente zange nga mukomawo nga mukola bwe munaba temuzireese temuddira ddala kati nga nkubira musumba nga muganda omusumba okimanyi batugobye naye simanyi oba batugobye kuba batugeye bwe tunazifuna tujja kudda kati nga musumba ngamba jangu tugende mu lukuŋŋaana nga ngamba nange kati eyo chansi gyenkoze eki gyenfunye nga ntambula nga nzija nga mbasinkana nga tugende Nakasongola twali tuweereza twali mu kutendereza nga bosi wange ankubira essimu nga ngamba Roy enkya jangu tukole mutima ne ngamba tukole era n'amala okuŋŋamba buli kimbunga waliwo ebiwoga ne mugamba nze nagenze kuki mu overnight ate ndi wala nangamba naye enkya jangu tukole era olwava ku simu nenja neŋŋamba musumba ne mugamba musumba okimanyi no bosi wange ankubira angambye enkya tugende tukole nangamba tujja kubira abalinda ne bukya ku makya n'addamu okunkubira essimu nga tuli mu takisi tukomawo nagamba Roy kiki simanyi wakidolooza ngenda kusiba ne mugamba nze siina kyentidde lwansonga ssente sinze yakola ki sinze yazitwala nzija sigenda natuukira waka ntuukira ku mulimu nentuuka ku mulimu nensanga nga waliwo omukyala kyeka mukama gwe yayitamu gwe nali nkola naye yakwata ssente ye yabbanga ssente zange n'azitwala n'aziteresa omukazi oyo omukazi nga tayogera nti noba oyo omuwala amuteresa ssente naye ku olwo ye yamukubira ye yakubira bosi waffe n'amugamba omuwala bwati ne bwati ye yaleese ssente era ye bulijjo yabba ssente ng'azinteresa era ne neeyongera okugulumiza mukama nti singa si kisaaki sanditegedde kubanga ogwo omulimu gwali nagendayo omulundi gwakubira era ogwasooka neegoba ng'era ssente zibula naye nga simanya zitwala nebaza mukama kubanga naddayo nenkola oyo yali atwala ssente ate ye gwe baago ekitiibwa netendo nkiddiza mukama kubira Yesu engalizaako sakaje yemuse emikono gyo waggulu ali gamba nti mukama swaza abalabe bange
swaza bonna. Wano waliwo omulala ng'olina ekintu ekyakakubulako ennaku nga ziri 7 tezinnasooka mu wiiki.